Sawa saja kabaka Ronald Mwenda mtivyo kubili ya kede kula doiro wa furumi ya mbuge ikasana kusemo yoku macha. Ngini wala musa kubandunga hede kede kujikipifundi kilo na kule ulamo. Mwabu ganda. Yetu lode biale biwela kuera. Olmaliza na demu lupidirwe. Sawa tano mtanda afurumi ya mbuga na alamusa kubantu watu nasi mtugwe chikizo kumbuga ngaka wani nako kumotone wensi ebe kujiko ibade mchipangize chini nye gomu leka sana kumulamua ogwo kunyeza ebe ula mnuku mobionjo ngolie mele mala ina batu bakedo yunga buli abada ingira asoka kwazibwa. Mwifo chino sawa saja tuse kusamu gaga. Ole mikone jitandika kutimu kusanyu siwa. Abaizi adewa susu desaza. Eje singo. Muko kugira kwe mkwenda magalabu beka lopedi sama si jangaba nto mwe batu kukenda mwono lido kwenye njefisi chinto echo kido kwa litiza mwendo wade abasinga balinda kuruwala akugenda maruwa rio wana mesiwe ulamu emengi Dr. Benny Mkwaya alamburu dutabu ulama si musingo olena kubulu lugendi duwa mkujia njaba abanto pasote okujia njaba abanto enkumi tano mubisatu mwana mumukaga. Ate katikyo cha hospital maiga siwa bando kutwala ngechi kuru epigawi ya saba sajia ya wasu meseza muna kubidi sama zibi sobole okuwaya wanadala kubiobula mo mbakuti lukwa atubaka bona saba sajia kabaka watu wade mkulambula kuno era mukama wangu ya watu gambi okola jo nga government tuja kubisa munkola. Uluvanywa sabi saba sajia sima yugere kwa edio Buganda omutana mko gela kwe sila itali kukubiliza bantu mu Buganda bulijo okulime mmele maloku singa wajitu ndako nebata sigaza chakulia okulime mmele yu kulia ne mmele yu mkatari tusana tutibie tusana tutibie enkola yu kutunda mrikamu kukuli nye asera ngawaluna abantu abamu abera bira n'okuleka kumere okuyamba okukuza abaana ensonga nkumi nnyo yebaziza minisitiri bulamu emengo kuteeka obujjanjabi obw'abantu abw'atyo n'abakubiriza bbonga bantu okuma obuyonjo mu maka mwe babeera okubala okulumbibwa endwadde okukuuma obuyonjo n'okulya emmere ey'omugaso omutanda oluvannyuma asibudde abantu be okudda mu lubiri lwe. Olw'ensonga nti obujjanjabi buno kabaka gabibwa bwereere ekiwera bujja kutuuka ku bantu butuuse ku bantu bangi nnyo olukuva olunaku lw'eggulo. Kabaka Musasira Ssingo yatuuse olunaku lw'eggulo n'agema abaana n'okujjanjaba abantu abakulu. Ronald Kakooza yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.